Gyembeera era tobimanya naye nze mbimanya. Bagamba oli toyagala gavumenti eriwo togyetaagira kudda n'akamu n'akeddagala. Kuba kijja bagamba waliwo oluyimba luwayimba luyitibwa omusango gw'obwavu bamba bayita ab'ennamutamba simanya batwavuwazizza mu mikolo baagala okulengerwa abantu baite ku abantu b'abantu noyogera amalaalo galabika kungulu naye nga munda nga mmaliriza eri abo batwavuwazza wali otegeeza ki wali okuvumirira gavumenti eriwo. Oluyimba naluyimba nga ne Museveni tannajja ndowooza yali tannajja ate oluyimba olwo ne wabaawo bano abaana abali kati ku social media ne batuteekamu ebifaananyi nze byesiteekanga simanyi naani yabiteekamu naye oluyimba lwadda lwali mu mizannyo gyange egyadda. So nkimanyi nti nyinza okubeera mu kabi olw'abaana kye bakola ku social media. Omanyi social media kyeyinza okukola muntu n'ateekako kyayagala ku kintu ky'okoze ekintu leero ndabye ebizonto byakoze ekintu kyabyo kati ate abantu ne babiteekako ebifaananyi okitegeera. So waliwo abantu oba bakolerera eri oba bakolera gavumenti simanyi naye nga social media nze ngiyita munaala gwa Babeli egenda tutta ffenna etumalewo kubanga tomanyi ani ayogera kino tomanyi akola kiri tomanyi akoze kino okiraba. So kiri kyogambye muyiye ebintu by'okusinziira ku mbeera eriwo aba muyiya kumwe mwennyini. Obwavu tebuzze lwa Museveni yekka obwavu buzze bukula. Jjukira Obote yaleeta akasanvu owulidde abantu bagende balime obwavu ne butandika. So buzze bwevolovinga bugezera bukula bukuzi abantu gye bakoma okusoma gye bakoma n'okuyiga okubba okitegeera. Kakati gye bakoma okuyiga okubba abantu gye bakoma okweyongera obwavu. So saali ku gavumenti ya Museveni wadde omuzannyo gwange abantu balowooza mbu 30 years of bananas zitegeeza 30 years of bananas eza Museveni gulinda omuzannyo nagukola naye lwakuba nti who knows kiyinza okuba nga kyali prophetic ne bibaawoya naye nga nze siina gavumenti gyenkyawo oba gyesaagala oba gyenjagala. Oli muntu ki tolina gyokyawa olina gyoyagala katyawo enjagazaaki kati gavumenti njagazaaki gwe mbuulira njagazaaki gw'ojagazaaki gavumenti gyetaaga okunzija mu bwavu nga ani akujja mu bwavu baganda bo bali baganda okujja mu bwavu si baganda si bakoddomakakati balika nze sifunangayo omuntu ali mu gavumenti muganda wange oba mukoddomi wange oba omuntu gwe nyinza okuddukirira ne muganda wayimpa ku ssente tuwone obwavu taliyo. Mukama nsaba mpeeyo omuntu omu oba nga minisita oba prime minister oba vice president nti muganda wange naye taliyo. Simanyi nzikirizayo onoogimbulira wano nga bwentegerera nti gwe mwami ensuubuga abakulembeze banzikiriza ez'enjawulo nga abali ku forefront be balokole bavuddeyo lunaku teruzibwa nga tebagaye gulawo ekkanisa covid tulina okubeera naye abantu singa tebannafa singa ffe wagulawo dda amakanisa ogudde akeedi ogudde bodaboda gwe Katonda tomwagalira ddala bambadde amakutiya abamu as a sign of protest President Museveni nga Bishop David Kiganda yali forefront yalesa amakutiya Dr. Serwadda avaayo olunyegulawo amakanisa Robert Kayanja Pastor Senyonga n'abalala bavaayo. Ekyo kitundulamu okya tebalina nsonga lwaki amakanisa amagale nga bodaboda zisaabaza abantu. Pastor Kayiwa yekka Simeoni yagamba nti abange amateeka tugagondere mugira mulimba omusajja akole byakola ki tubigumire newankubadde tuli bubi ng'abasumba amabanja agatulina tugalina abasaba be bagenda ne bawaayo ssente owulidde kati
abasumba bayomba ekanisa zikole ki zigulwe si kituufu kubanga endiga size zisaba ekanisa zikole ki zigulwe ate n'ekirala ekanisa si kizimbe kyo kiri bibiriko ekanisa si kizimbe ekanisa yeggwe yenzi yes n'olwekyo abasumba balina kati ku ssaawa eno kubanga bakozesa enkola Yesu Kristo gye yakozesa okugenda buli wamu nju ku nju nti abaye kiki bagende nju ku nju oyine kanisa y'abantu 1,000 nga n'abakkiriza tobamanyi olina services 5 zonna zijjula kati nju ku nju ono basangawo anti kakati mu kiseera kino olidde mu kiseera kino byoyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu olidde kati mu kiseera kino Katonda ayagala ki aba abaana abasoma kanisa ine emitwalo 2-5 kanisa kye ine emitwalo 5 wano bebi ogumu olaba ku TV z'abasumba balina makanisa abantu balaba abajjula waliwo n'okusaba kw'ekiro kubaali balina okujusa wali obabazeeko oba oyogera bwogezi ng'olaba bulabi n'ogaa nti ab'omutwalo gumu twakola sho ne Katumba omugenzi nga tannafa natugamba nti ye ayiga okubala abantu ng'ayimba nti amanya nti wano mu nsi ona batuddewo 45 kiraba kakati gwe wabala ddi abantu abo n'obalaba nti bali mutwalo oba 2 singa ddala obabala n'otuwa bwina oyo ti ddala bali eri kubanga wano omuntu ayinza oga nti nze nina endiga mutwalo ani Kayanja Serwata umanyi omutwalo gw'abantu b'ogwenkana ogumanyi wali okulabye omutwalo gw'abantu tonalaba mutwalo gw'abantu we gwenkana guba baba bantu bangi nnyo wano kabaka yakola kabaka's birthday run naye abantu abo bebalaga ku TV nga bali mu bimifu bonna okuva ku bonna nga bajjula ekibuga yes gwe gezaako nnyo okumanya va ku baagula nti baawera emitwalo gwegiti naye abantu abo bw'obalaba baali bangi ddala naye oyinza okwewuunya nga baali tebawera mutwalo so tuve ku bintu ebyokwegulumiza abasumba b'amagezi ki bagende kunju babulire enjiri abantu balokoke babulire enjiri ey'okutwala omuntu mu ggulu baleme kubuulira enjiri eno ey'okugamba omuntu nti enkya tojja kuba kyekimu era waayo kakati kino mukama byonna abitadde bagiveeko eyo enjiri bw'otunula abasumba abaliwo ani bw'oyinza okukkiriza munoga nti ono waabuulira ekigambo nkwatibwako bayibuli Katonda akolera mu bantu ekitabo bayibuli waliwo abakinterpreting naga tusome Matayo 22 Makka 10:27 eyandinsemberedde ddala gwe nandibadde nsobola okuwuliriza ab'omu Uganda oba ab'omu nsi ab'omu nsi yonna ab'omu Uganda yaffe nze bonna bakwano bange mu ngeri emu b'endala Pastor Namutebi Kayanja Serwadda Kyaze Bakiweweezi bonna bamanyi bulungi era nyinza okuba nga sebamanyi bulungi nnyo ogenda munda naye mbamanyiiko katono nabo bamanyiiko katono naye gwe nandisemberedde nnyo okuwuliriza yandibadde Pastor Kyaze Omega Healing Center Michael Kyaze waki waliwo abasumba benda ba wantante mafire kufuluka kyaki ozijukisa ate ne Pastor Kyaze kansoke muleke ku 5 naye owensanvu wantante makerere fulugusa ninga tayogirwako mu basumba banyenyensi kyewunyisa ate nga gwate gwobonera obusinga Pastor wantante talina kunyenyansi bana abanyenyensi baveeko kiringa nga ffe abayimbi oyinza okusanga omuyimbi nga anyenyensi wadde ninga ennyimba ze temuli kyayi
naye ng'ayimbye under the belt tukiyita kuyimbira wansi w'olukoba kati n'oyimba ebyo ebintu ebiwemula na biki na biki ne bakuŋŋaana n'olowooza nti sisensi yonna mpoziwa babugumulaasi bali yawasa simanyi swimming pool yawasa yayimba swimming pool ayina farm ngenda kusima farm yes kati aliwo okitabu so pastor wanted ate ye ali very solid kale bwe muwe ensanvu kyaze ne muwa ataano abalala bonna ne mbawa 35 nibatambulira embeera ya covid ekyagenda maaso okugoya ensi twakafuna abalwaddeyo kati basoba mu 19 luli bagambanga olimba ate bulwadde tebuliyo ono covid commercial banabifuza abasengera bakyakyogerako nga tonnafuna afa olowooza lwaki likodi yaffe eyonoonese twali tumanyiddwa tetufiisizza muntu naye kati abantu bafa tulina tukebera kati waliwo abantu abatandise okufa waliwo abaaganye obatwala mu kalantini nga bagamba nti ye omuntu waabwe teyafudde ani covid ntiyafudde zimanyi abantu nempuresha kakati wano tetulina kukebera kumala nti ddala osobola okukebera buli wamu kyotera kalugulu wonna eyo yonna ewaliyo tetukirina so toyinza kugamba nti abantu baali tebannafa oba baali bafa oba tolina bukaba so okufa ko tugenda kufa nnyo tugenda kufa nnyo kubanga ebiragiro byonna tetubituukiriza ebitulagira okukozesa ate vaccine tendajja ate abantu bakyali ddala balagajjavu nti babeera nga batudde bonna tewali social distance bakyagenda mu bintu byonna nga bebaagala masiki abantu babeera nazo mu nsawo tebazambala kubanga tusuddeyo gwannagamba ekibuzo kyange kigenda okusembayo kikwatagana kalulu ketugendamu akali scientific kebaga akali scientific teri kuwakuŋŋaana teri kuŋŋaanya abantu bangi ku mikutu gya radio tv masimu intaneti social media gye bagambye nti egenda kusaanyaawo ensi okalaba kagenda kuggwa katya tetugenda mu kalulu nakugamba mwana obusungu tugenda mu kalulu kintu ekyo tukyawule kalulu kakuleekaana yes tugenda mu kalulu akalulu kakubwa waguddewo obuki obuzibu omubyazi nemukuba enduulu kakati bana bonna abesimbyewo balinga babbi tulina kuba nduulu nti abange batuzinze era ekinaavaamu kyonna oba kizze wa Museveni oba kizze wa Besigye oba kizze wa Kyagulanyi oba kizze wa Mugisha Muntu oba Mukunde okufa ko weekulya okufa weekulya Dr. Besigye yagaita agenda kuddamu kwesimbawo yasaze amagezi mangi mukwoneramu ekyo ekyo kyeyasazeewo yes mukwoneramu kubanga bwe yandikomyeweera abantu twandibaitoga nti naye abayicuki naye yakoza bulungi naga nti abange nze sijja kati kola ki kwesimbawo kubanga ddala bwabanga byalwanirira bituufu kyeyakoze ekyo kituukana mu byabadde akola ki byabadde alwanirira obutalwa ku bufuzi okulemera ku bufuzi okulemera ku ki era abantu bangi babadde babuuza nti lwaki Besigye talekerawo kwesimba lwaki ayagala Museveni aveewo ng'ate naye alemeddewo kati mu kikola ekyo yafunye points credit bw'aba yabadde na 5 yayingidde 6 so katulinde ekinaddamu singa n'abalala bakolanga okuva mu DP gyamazemula gyabaddaga life member agenda mu FDC kusawo esembayo gwengaaludde ng'akoberera ebyobufuzi n'ensi ayagala kwesimbawo okubwa Lord Mayor ayagala kwesimbawo kubwa president mu DP kimugaana okwesimbawo anti mu DP gye yayingidde gyayagala okwesimba
yavudde mu DP nayingira mu FDC eyo mu FDC gyayagala okwesimbirawo kuba president obwekibiina obw'eggwanga ayina bibalo byaliko habala kakati baleese Waswabiri nekolo za Waswabiri Amuriat bali babiri bagenda kulonda kakati gwe Waswabiri gwe n'Amuriat obalaba nti bagenda kutambula batya owulidde kati ono aliene mabega werinda ojja kuyanga jeye empapula president mu myaka ejijja kati kati yajiwa za road mayor yazije atudisa baba yajiye za road mayor ni mwami busura nawe to kakati mu kibiina FDC omuntu ajjayo ne za road mayor okufuna ticket yukosimba ku road mayor era ali omu FDC yazije Elias Lukwago ababiri abagala president mu FDC Amuriat nebirigwa bebo tulinde pozinga binagira tulinde ko kakola bati owulidde kubanga eri ayina omwaganya munene okusinga mu DP mu DP tolina woyita Mao sanya bamambuka nalemesa abaganda bale kibina bakiduka nabo batulida Mao is a nonsense man mukuvuma mpozi si kuvuma Mao ayina amagezi mangi owulidde ate Mao alengera wala Mao ali ku kibiina okukinyweza okukikuuma okukigusa kina kinyweza kati bamemba badusa okukuta abamemba badduka of course bajja kudduka n'abalala bajja kutera tewali bamemba bava mu NRM ne badda mu people power tewali bava mu people power ne badda mu eri abo abazunga baveeko bo bajja kuzunga pakarasi naye ng'omusajja Mao yalemedde ku mulamu ali ku DP eri ya Beni Kiwanuka tulaba ngo banamboze basinga okwagala DP ani agamba abantu abasinga okwagala DP teboogera si bebo banamboze bali abaagala DP tebagivaamu balinga ba UPC katulubwama basajja bakuziba DP egumire katulubwama muki eddiini yeki Paulo katulubwama musamize akyogera naye kyasamira musamize si kukyogera musamize kakati DP saagala njogere bwentyo naye nga omuntu wagamba nti mpa omwana omuto nga tanaweza myaka emeka 5 nkulaga omuntu alifa nga mukatuliki okiwulidde ekyo oba nkyeddeku ndaga omwana wo nga tanaweza myaka emeka mumpe nga tanaweza emeka nkulaga omusajja alifanga mu katuliki mu myaka egyo 5 kiba kikumala kiba kimala omuntu oli okumuyingizaamu okukatuliki ng'alifa amuvudde ye DP bw'ogiyingiramu waliwo ebintu eby'enkizo ebikuyingizibwamu bwe bikulema oba toli wa DP obaka kibwosibuza abantu balonde omuntu abalaze vice president we kabineti ye tumanye nti gye tulaga tulabayo n'ebino ebyokututwembabula munone tulimanya ddi lwaki tamanya kati abituwe bwe baba tebabituwadde bwe baba tebabibawaddemu abawuliriza temubalondayo mulonde omuntu ng'abalaze ekkubo si manifesto yokka naye n'abantu bagenda okukola ki okufuga nabo oyo anaabatulaga nze gwe nja okulonda era ge magezi gempa abantu nti oli bwafubutukayo n'abaga nti abange this is my cabinet nga munnonze netukitula mutuga nti awamba musajja ono atetenkanyiza abakyoli mwebali baganda okiraba byonna birungamiza bulungi basi nakiwedde njagala nnyo okwebaza mukadde wa Felix Mukulu tuwakadde kano ne tuwayamu ku biki ebigenda mu maaso mu nsi nga bwetambula kubanga twogera n'oyiga n'omanya n'owuliriza olwo n'abalaba nga banyumirwa bunyumirwa nabo gye bali olwo bayiga olwo basanyuka
kati njagala kwebaza nze Steven Danstan Busula tujja kudda nate olulala ne mukadde Alex mukulu n'abantu abale betukuleetera akumata kumira mpeera. Amina.